Ejo jejimu kumisiri jia Kasooli. Bana Uganda gubalima. Ate mubonji. Wabula chigambibu anti Kasooli ava mu ggwanga lya Uganda. Omutindo kweguchi ali wansi na dela kukatale kensi yonna. Bomu gela gela nyanoyo ava mawanga agomu lirano. Awaru wabateka mo netakali nini akitegeera kati mukole omulimu nga muyonjo Kasooli wafaja kubeera na ina value tuberenga tu competing ne bana Kenya batwale Kasooli wafe na bamutwala mu sales wa kulya so so wakuwa mire semakula anga musubuzi wa Kasooli wano mu kibuga Kampala wamu n'obukuta bwa Kasooli buyite maize brand ono nga bitwala mu ggwanga lya Kenya agaman Kasooli wa Uganda bwatuuke Kenya bana Kenya bamugabula bisolo nti obafo wano bamutwala mu animal feeds owaabwe ne bamulya emmere. Atubulidde ensonga lwaki Kasooli waffe yaliibwa bisolo. Kasooli bw'omwanika mu ttaka agendako ettaka kati bo wali akawunga akaabwe tebakajjako kakutanga fuuno tukajjako bakakuba dayirekiti kati tebasobola kuba Kasooli n'olwanisa mu ttaka ne bamukuba dayirekiti kati ensonga lwaki nti obafo wano bamutwala mu animal feeds. Awadde abalimi amagezi obutaanika Kasooli mu ttaka kuba y'emu ku nsonga emuviirako okugwa omutindo. Singa bannayuganda tunaakyusa abalimi abali eyo abampuliriza Kasooli onoomwanika kale oba situndubaali naye ng'olina sseminti n'omwanika bulungi nnyo n'atagenda ku ttaka agenda kubeera ng'alina value bbeeyi gye mutunda kati y'17 panaawo ya kubeera mutunda 12 okitegeera. Kati so bannayuganda abalimi tuyonje omulimu gwaffe Kasooli mwanike bulungi bw'omukuba tomukubira mu ttaka ebikongolyo tomukubiramu. Omusuubuzi ono era yemulugunyiza ku misolo emingi egigerekebwa abasuubuzi abasuubula mu ggwanga lya Kenya ng'okukosa n'okugwa kwa ssente ya Kenya nti bikosezza nnyo abasuubuzi. Kati waliwo companies ezimu nga we supposed okuzza empapula tusasula omutwalo gumukenda ogwa Kenya bw'ozikubisaamu obeera mitwalo nga 5-6 kati jjukira ne Kenya money evute nti value ye Kenya egenda ekkirira kati bw'oteekako n'omusolo mungi kitegeeza nti emirimu giba gikoze gitya gikendedde. Mu ngeri ey'enjawulo yeebaziza ssenkulu wa Delta TV era nannyini Ntake Group of Companies Kanoni Oweekitiibwa Dr. Gaster Lwentake olw'enkolagana gye balina era nti wakwongera okunyweza enkolagana eno. Shalom Store eri Kabojja okumpi ne Tembo Alfiru weryawo tukolaganye n'Entake okuva 2006 nga tusuubula ebintu okuva mu Ntake nga tubitwala e Kenya. Tukusuubiza nti Shalom tukyatambula naawe era witi Poladi ne Poladi tukyamugulira ddala nga tumuteekamu Shalom bwe tumuggyawo bwe tumutwala e Kenya. Agambye nti Ntake y'omu ku bagagga abaagaliza ensi yaabwe ng'ayita mu kutandikawo emirimu ate ng'agiwa baana enzaalwa. Era agenda n'agamba bannakenya muleke bannansi nabo batwale ku ki ku bintu. Kumakya 2:00-4:00 abaawo abantu abalokale abalunzi ba muno n'abamasitowa. So Mr. Gaster Lule tweyanziza tweyanzige olw'okulumirirwa munnayuganda munno okubanga naye avaayo abeerako kyakola. Chiyenji Moses, Delta TV, Amasukuru.